nchibaka mabulijo di dictator akolanga abazungu we bakola abazungu we bajano kabaka lokuwa mezi ya fe bayita mu betu ekijibwa bano ya muntu kwa mwinzo kwa msingo kukiririza obamu na dini obamu kulembeze wanono obaja sikajajata na inga ineri nyamumwe oyugubagulanga Museveni afuye nnyo okugula abantu benkola nabo nange nga muntu alidde netwa muga muzeyi feu oli wachamu nnyo so njagala okubasa babaganda bange ekyo mukitunuulire mutunuye enkaliriza mukole okusala bongo kwammwe ng'abantu ensonga endala Museveni afuba nnyo okuba malamu amaanyi ekyobugagga ekyamaanyi kye tulina fe be bantu bwe buwagizi bwammwe mwe kya bugagga naye ayagala nnyonnyonnyo kiba plantingamu ti obuwagizi bwammwe tebulina makulu Museveni afuba nnyo okubalaga nti akalulu kammwe tekalina makulu naye nalangirira owookuna oba owookutaano musobole okugwamu amaanyi mu biveeko era bangi baweddemu amaanyi ndi wano okubazaamu amaanyi bassebo ne bannyabo temulekerangawo temugwangamu amaanyi obululu babubba naye temukubanga piriyodi emu ekusinga omuleegera era badigiteeta bonna bonna akalulu kabaka kubapimamu ate naffe bacansi yaffe kubayitamu ne tuzoganya ate nammwe muba legitimeti kubanga bwe tuba mu piriyodi y'akalulu mu mateeka si yabeera pulezidenti lolo ensonga eyo ensonga y'okulonda temugivangamu kubanga ayagala bibatame abaleetere buli mbodooli aleete ekibuule aleete baani aleete baani njagala okubasaba nti singa akalulu kaali tekamataringa singa akyalina kibuule singa akalulu kaali tekamataringa singa sisobola kujja wano mu bantu ne mbagamba Museveni fake president yenzeri yo president ne kubanga twamuwangula mu mateeka ne wano nyimiriddewo mu mateeka ne polisi wadde tuganye eri ne gamba kale mugende enonya kyekwasa tebasobola tusitopinga mu temukola lukiiko kubera basobola okukikola mu bumenyi bw'amateeka ne bamanya ekyo nakyo kiba kigenze wali mu katabo ate nze bamumanya mugende eri mu kibira mwebale nnyo okubalaga nti newe batusindika mu lwera mujja kugendayo so mbasaba baganda bange temugwangamu maanyi temugwangamu maanyi kuvayo okulaga butali bumativu temugwangamu maanyi kulonda kuba ekiseera kigenda kutuuka nga bye tulonze bye birangirirwa ate ffe kennyini ffe tugenda okuteekawo akabuli kati tuli mukubakyajinga mumanyi lwaki tubakyajinga kati tuli bavubuka oli Museveni tasobola yadde kugobambaata nagikwata njagala onakulwaleero tukubewo akafaananyi abantu betuvudde nabo ku lugudo lw'e Bugerere singa be bamu kubanga gye bali nga be bamu abava ku lw'e Masaka nga be bamu abava ku lw'e Luweero ne tugamba katusonze mu kibuga olowooza Museveni tayinza okudduka njagala mumanye basebo ne bannyabo ekyo tusobola okukikola naye ne bwetumala okukikola tuba tulina okugenda mu mateeka ne tulonda tetuzze wano basaba bululu kuba bwe liba lya kulonda atakwatamu tuzze bano basaba mumaanyi kubalaga nti bye mulonda temubirondera bwereere akalulu kamuwadde baakabaka ekampa confidence okujja wa neŋŋamba Museveni tolina kyoŋŋamba akalulu kammwe kekampa confidence ze ne bannange okusindika ababaka mu paliamenti ne tugamba ono elido opposition ono ye komishona ono yaani akalulu kammwe kekampa buyinza okugoba omuntu yenna wadde nga komishona bw'abanga bye akalulu kammwe kekagenda okuba kipinga nga mumataringa njagala mumanye nti tujja gye muli kubanga mwe muyina obuyinza kati bw'oba wano njagala ogende
nga nawe wefilinga mbunjukando inako pati yo uinza kubanga obusobo zibo ubatu tusabano elo obusobo zibo webukendo kulecha government mpya obusobo zibo webukendo kwa Museveni ne familia ye mkwanga liafe obusobo zibo webukendo kuteka manuwa aliro na ama somero nengudo mchitumbucho njaka wakubakulu baganda bangi ngambaju kizanti polisi palo waze zanti tevijia kuwa na bangi kubanga jetuwa wade tuino kuwela baga deo letu tunowano njaka lukusinzi na wano kuweleza message na dalamu abantu mbu ganda manyinti tuli mbuzibu manyinti emitima jimenya mifu saba saja kabaka talibu lunji njaka lukumaju kiza njimwe temuina kugwamu manyi okubeda neda emesa jijibatu watenga nga Uganda huli matiga nga huli temugwa nga mumanyi temukiriza nga muntu basi ulampisa temukiriza nga muntu kubaka kanya temukiriza nga muntu kubalo oze santi mwe tibiba kuata kubiba kuata kukuanga Uganda biba ntu imwe biba kuata ku onunaku olokutano tugenda wa Masaka onunaku olokutano tugenda Masaka njagalo kubasaba mwena empisa zimulazi wano dobu vino vimulazi wano dokuwe komaku kumulazi wano kubikoze se jayo ovulo yo jambale engato jisirenyo erebu lungi tunechupaye amazo genengo nyonyo ako tugene Masaka na mawale Masaka tubatumira ero tubakakasa tugenda kuja kechigendo lwa chechi okulaga ensi tibino chagulanyi lyayogera lero teyerogoza bwerogoza bino byebiruma abantu bino byebiruma abantu tebajja kunzikiriza tebajja kunzikiriza byogera ku radio naye mbibagambi wano nsaba nawe bobeera mu geto bobeera mu kirombe bobeera ku stage ya boda bobeera mu saluni bwoba mu katale bigambe munno simanyi kyobaba natukiriza okugenda maaso kuba bano batya nnyo kati kano kabatiisizza kati bajja tukyankalanyamu ebbanga naye kuba tebalina kyakkola tujja kutuuka mu bantu tubibagambe kyetwagala okubasaba bwe tubibagamba baganda bange mubiteeke mu nkola mubiteeke mu nkola kyagala nze mbeere nga nze mbalagira oyazirise mumukwateko mukwateko mugambe tugenda mu nsi ensuubi ze teri kuziri kataano kino kuingira mugane mpya nga fina kulubalamu so nebigambe ebyo mbagambe baganda bange mbawagulunga nsindika message eri mwenna oli munaddiini njagala omanye katonda takkiriziganya na nguzi katonda takkiriziganya na butemu takkiriziganya na kubona abombonyabonya bantu oli mukulembeze wa nnono njagala omanye katonda takkiriziganya na nguzi ennono takkiriziganya na bubbi temukkiriza muntu yenna kunyakula sente zammwe n'agenda neyekweka mu nnono oba neyekweka mu ddiini nze ndi mukatulikyo bukatulikyo bwaffe tetukkiriza babbi Maradie, wabayo, netuogela kububi Museveni wasize mu parliament. Anita Mongo mkotu wa Museveni, akotu sosente, ezomu wa Musolo, ate, Museveni chakola. Kwa kusikiriza noda kusaidie, akuzi somo sango. Nchidamu, Museveni, planye, kwekuzi saba antoni sango. Omeleno musango, asomu. Kadimwala ye parliament yabudeyo ne yefuulira kyali waffe namugamba abasajja basuulewo n'agaana ne mugamba resign nga mulungi n'agaana ebyokambikomyawo basaba ne banyabo mbawagulu nabategeeza nti tetunawa kupowa namwe temupowa tulina okulemerako genda okyajinge bwosobola okutuukako eno message twasooka kuŋŋaana bweti ne tutandika obubaka okutambuza mu famire zaffe ne mu nnimiro ne wabwetyo bwe twalwanyisa sirimu Museveni alinga ekizibu Uganda kyeyaine ekya sirimu oli tukulwanyise obubbi naye ng'omuntu atembeta obubbi obwo si mulala ye Museveni tulwanyise ababbi abo tukyuse Uganda yaffe tusobole okweyagalira mu Uganda yaffe nateri abakuba ku mukono ng'otambula bulungi ng'amalwaliro malungi ng'amasomero malungi n'ebirala byonna byonna nga sina birala wakulu yajjanokusa okwejjeera ono maama
yangu ya kama wala mamana wange njaka lukuza kubantu inga mamama tinzani ya gana kwa mkusenye kwa hajita kujio na kubuze kwa anange baganda wange abaluganda mwena abana abasuku mwena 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 zana jepasipira yelane kena kiongerako abachulite abachulite genda kubuze anange mwena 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 kubigambo byosinza kuongerako baganda bange mwebale nnyo twagaloba sabanga mudayo mubuge bulungi abana abantu be Masaka mubatugambire nafe batutegeko kuteesa na ku Friday abana agenda nafe Masaka obuloza mwemuzambale abali kukubalye Masaka tubasaba mukometende abana abera kusaidie kuo tuja basibulako amwairomu mwagutelekere buddu tuja kusanyi kukubera namwe His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu, President w'ekibiina ki National Unity Platform. Bw'atyo abadde mu bitundu by'e Mukono olunaku olwaleero. Mukadde gwayise jjajja Nuupu ababuulidde ensonga lwaki muteekeddwa okwagala Kyagulanyi Robert Ssentamu. Ensonga ye yagenda mu ddwaliro mukazi wattu naye eriiso lye teriraba. Bamugamba obukadde bubiri ebirongoosa. Ne yeebuuza nti nze omukazi omukadde bwe nti, obukadde bubiri mbujjewa. Mpadde omusolo okuba nga ndi mwana muto, mpaka ku myaka 7-8 olwaleero gy'alina. Kati mukazi wattu yeebuuza nti omusolo gwe nzize mpa, gavumenti tesobola kuteeka ddagala mu ddwaliro n'okusasula abasawo abasobola okunkolako nga sina kye mpaddeyo. Alabira ku gavumenti ez'amawanga amalala ndowooza nti nga zo zisobola okubeererawo abantu baazo. Lwaki Uganda ne bw'oba okaddiye emyaka egyo mukadde gy'alimu tebasobola kukulabamu nga kabuntu ne bagamba nti basobola waki okuwa obujjanjabi obwetaagisa bagamba nti Uganda buli kimu kyakusasulira ne bw'oba panado n'ogera mu ddwaliro lya gavumenti era bakulaga bulaze nti olina okugulayo waakiri ku buweke buno n'abasaba nti okumalawo embeera eyo Kyagulanyi Robert Ssentamu ye muntu agenda okukimalawo era bw'ati afundikidde abasaba nti mulonde Kyagulanyi Robert Ssentamu genda okukyusa embeera obeere nga gwe munnayuganda asasula omusolo oluganyulwa mu musolo ogwowa naawe munnayuganda ng'omanya nti enguudo zaffe yetutambulira omusolo gwe tusasula guzikolako tetuvugira mu binnya oba naffe ab'ebigere tetugwa mu binnya nga tutambula ekiro I'm not going to do that.